tuli mu retreat ya His Excellence ne National Platform wamu era lwennaku olusooka lwennaku olwaleero tuli mu retreat ne His Excellence Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu mu Robert Bobi Wine President waffe mukama waffe kitaffe taata waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tuli mu retreat olunaku olwaleero ebigambo His Excellence Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abyogedde afa afe azirika azirike nenga ye president yazze nankuba mpya ate era nankola mpya gwenna abadde ali eyo ng'osuubira nti ojja kumalamu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaanyi ng'osuubira nti nno bakuwadde omusimbi okakanye His Excellence Deputy President of Uganda tongera okugamba nti oswadde nnyo ate olabye nnyo ono pulezidenti w'abantu pulezidenti w'abannayuganda essuubi ly'abantu essuubi ly'abannayuganda omukulembeze omulungi bannayuganda gwe batunuulidde okulaba nga atwala uganda mu maaso we tuli naye era nga tuli mu nnaku olwaleero okulaba nga tutereeza buli kimu nga bwe kirina okutambula tuli mu retreat ne His Excellence Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mukama waffe tukwaniriza nnyo tukwebaziza nnyo bwe bali kutambula naffe bwe bali kubeera wamu naffe era tusaba mukama akutukuumire akutuwangalize akutubeereremu okulaba nga tutuukiriza ebyo ebirooto byaffe bye tuyaayaanira bye twekutteko tusobole okutereeza eggwanga Uganda lisobole okwegombesa abo abasuubira nti tetusobola nti tetumalako nti tulimalako tuli mu retreat ne His Excellency era ebigambo kambi kuwe gw'abadde tannabifuna yo ye Kyagulanyi Ssentamu singa Ssewanyi ali mukomera na bonna singa bali mukomera kubanga tuyina polisi nga NUP zero tolerance corruption. Bulooza omuntu gwe bako milioni 10 nga zanguzi abo abasawo bameka baba balemeseza accommodation ennungi oba abapolisi bameka ababeera basuba obubi kati ate singa bakuwa milioni 5 kati ate anita mongo zabba so njagala abannayuganda bamanye nti ekituleetedde obuzibu ye corruption and what makes it worse the corruption kati unaku lwaliro bagikozesa nga currency museve ntakwata bali banguzi wamulaba supporting Anita Mongo agamba ababagamba ku Anita Mongo tiyabye baveeko ozimbye sune okitegeera Betty Kamere Inspector General of Government yali kuba kikinga kuba auditinga oba kutunula mbulamu bwabwe okola sente wavuga Range Rover ya milioni 7 okola sente mika bwe abeera ku holiday e Paris ya sente bwezikinga tole mukozi wa gavumenti okola sente mika wazimba omaze obadde mu ofisi myaka ebiri ngozimbye nyumba ya billions Museveni namugamba tubayingirira kubanga ono bayingirira kijja kutegeeza nti sente bajja zitwale bwe so Museveni emubbi nambemu unfortunately abakulembeze bwe tulina ebabyogera abamu batya ate abalala bali part of the nze nga kye nagamba nti ffe kye tukola tuli transparent tewali olw'amateeka ne bw'obeera wa kabyotya ne bw'obeera muganda wange ne bw'obeera manjeri ne bw'obeera kaluya ne bw'obeera letoska bw'oba nga violatinze value zetukkiririza nga NUP tujja kututinga ng'oyo muntu gw'ofuze so abo bali corrupt tetubatira ku liiso tetubabikira exactly what we do when we're in power. Mr. President, eri abakwatizibwa okuba nti musabe especially vice president oba deputy president wakozesa amaani maanyi abandi kyebalowooza nti maybe kyaleka ekibiina kyo kirikwenda kutuulamu wandibaireo ku maybe enkola eyindi gyewandibairenga obita mu kugondoola ensonga eyo nakozesa amaani mangi gati nasayiningisa jambia oba nasayiningisa peni nayogera nga mpogana oba nakozesa amaani mangi gati nyambo nyinyonyole eri abakoba nti one iwe okujja mumaire n'oyogeranga okugamba nti
raga nti nti akuze kibi ino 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 na ila kirungi wa stitchiru yes stitchiru any form of corruption is evil ili abalowoza maybe one by omweta omukati amuna ekintu kino kibere a b c but abandi wakanti amani wakwesa manji neta munange kubera president nebo gamba hallo ulenzo kuli angagami hallo so ngabwe njogera nefu njanga kwenye nso ili nso biyu ubanga kwa njikozi ngabwe uli sinyarida ila njia kwenye chintu chechimu tuina uchimpuita equal treatment of the law all of us are equal before and under the law and before and under the values that we all subscribe to na yate nechina simanyi nandi kozi njia bosanga nga munno genyigidde mu kintu kyemutakkiriziganya nakyo okola oti ate ensonga eyo njagala omanye teyali private information yali mu public yali ku social media so tuyinza ensonga kugijja mu bantu nitugidiringe nayo mu kisenge enge eri mu public space abantu bano bebakama so tulina okubawa tino kubaddamu bebateeka wano nze nandibadde siri wano singa tebanoonya fenna twandde tetuli wano naye trust abantu gye batuwa twaba promisinga kyetwapromisinga kyetulina okudelivaringa ekirala amawulire this was not a private issue there's so much that then mwabamu muli ku bya miliyoni 5 ne scandals zibadde nyingi ziri mu billions naye ziri private and issues ziri badde private iringa nazo nga zirainde but the leader you meet so much tubeera n'ebizibu bingi nnyo in house naye tubiringa nabyo in house naye kakati Mr. President, on that issue your former deputy president akoba nti yali ku kufuola eyindi yali ku radio station indi akoba nti yeewunyengeri giwagema mu ensonga eno okutuuka okuba nga okootinga ebintu okuva mumpulire ebiku social media wabifuula issue nga tosoose kukyama kubifumiitirizaaku okutegeera obutuufu bwabyo paka nti emirimu ogikola kyokuba nga iwe ogiira ku social media nti kyoba oyine kyoleeta owakutulayizingira ku ekyo wabapanishinga n'omukono gw'ekyuma well first nsagala nnyo okulwa ku nsonga eyagwedda naye ate era abantu I owe them an explanation so mu nsonga eyo mu mateeka omuntu abeera innocent aba talina musango okugyako ngaozeseddwa nakkiriza byonsango nsinga obanga yiikennyini agambye byaji munsinga so saagala nnyo okujirwako ensonga eyo naye neetaaga okinyonyola abantu b'ensoga nti ensonga ezo wezaali mawulire nayita olukiiko olwa senior leaders nembatuuza nebiterende mbibateeka ku mmeeza nti banaayina ebibiibitya former deputy president wange nakkiriza nagamba bannange kituufu nenyigira kintu kino kyali kikyamu saba munsonyiwe manyi nabaswaziza era nitumusonyiwa naye nitumusaba nti tuweereza abantu abakulembeze mu uganda empya tulowooza nti tulina okubeera accountable era omukulembeze obwensa kyalina okola kwe kwetondera bannayuganda azeeyo n'essente ezo ali kulye n'okulekuya bitwayogera luli bitukkiriza kati era n'omukulembeze yenaina atanagwa mu nsobi eyo bwanaa mu nsobi eyo eyo ye polisi yaffe ate nga kyekibeera ekituufu mu bakulembeze bonabona abayineesa tibweweesanga mu toyinza kusigala mu office gyewakoleddemu mivuyo naye nga bwe ngambye saagala nnyo okulwa ku nsonga eyo kubanga M7 kyaga kyo kati olaba deputy president wange ye kale bamuwayo just half a billion well tulina ebibuuzo bingi lwaki bakuwa ssente ezo kuba M7 omulabeyo bwogenda ng'ogenze ku kukwata mulabe ate n'akuwa ssente akuwa dessert kikiugenda omukolera akwebaza ki e Buganda tulina olugero oluga matankane nga alya gy'abanja oli abbye ente yammwe
wabiente ya tukusindi seyo bandi genda ogobomu yoyo genda banje ente ya atebo tukayo teba gaba soko tule teba kule teo mochomo noja nubocha agenda kubanje so tesola kubanje tuwakanya dictator Museveni ate dictator na kuita na gama kankweyo milioni mitano na kweba za okumpa kanyo so echo chari cha nenga bengami saka kipeke echo manyinti one day mugati wangayizo kera kucha nako lichimpe chitufu na ye na ya galaba ntuba manye echichamu chivera chichamu obani achikozi obani achikozi obani achikozi chiva chichamu mumbera ngeno jetulimu vino kukujukira evi gambo wati mza kingi ya gamba the ultimate measure of a man is not where he stands in terms of comfort and peace but where he stands in terms of contradiction and war. Kakati uimili ya wabu wesa nganti chaliwo kaluya kasha bonga na wabu jomulawe ya mwade sente atenga zi mwade mbuchamu that is what we have to do nenga mekukami echo chitono nyo Anita Mungo abie billions and billions Museveni aba trillions and trillions so omubi omutu omukuru ye Museveni banu akwesa Anita Mungo banu abafi abakozesa abakozesa na kwa ya kasenti katono atita inachaba akalako aga just credibility yawe aga just ekitibwa kyawe aga just trust divine eri abantu nange kenyini Museveni taina kyanjakalako aga just kumfuna mukafana nyinga ndi naye ajagenda agamba abantu olaba kubiwe ntukonagana naye nawe taina kyakwagaza namwe bonna baaleyo taina kyakwagaza abantu just mwe abakozesenge ekifaananyi okulaga abantu bammwe kya ati wali amuwakanya bonna bonna bali corrupt right. So that's the situation right. So President Songa sending voices mu NUP bwoingira mu kubukulembeze mukibi nacho wabawe songa balumukira mobile balaga nti NUP muzira mechanism egundula songa ebintu se ndako ekyokunira ku umbaka abedi bwanika gwajja media ebigambira alaga nti mubavuvuba nti timbaga nakuba ku kibogera especially omuntu yenna asobola okuba ng'alina ensonga eyawukana eyo gye muyikiririzaamu that's why ibona basaba bakatya tmukiremaui kati njagala nkubuulire nti waliwo abantu abajja okola naffe ne nga bali ku mission yabo nja kuwa ekyamuka naffe abedi nti weeri yali alina pati gyakulembera PDP naina agamba njagala kubeegatako welcoming abalala bonna bonna kuwa nze nali mu respectinga kuwa manyi wadde akola bino ebyekiyaayi naye alina amagezi era kyokola ba nze kenyini namuchallenginga with responsibility we are not friends per se ne namugamba manyi nti olina amagezi asobola okola ekituufu bw'oba osazeewo kikola that's why I appointed him nfuna bulungi naye nagenda n'akola ebyo initially ojjukira nti ye yavaayo nga talina discuss nze naye nagamba njagala agenda ku discuss na Museveni twamugamba tetugenda kuteesa na Museveni ku ddembe lyaffe abaana b'abantu yabawamba abalala yabatanga tebalina musango abali mu makomera abate kubanga bw'ogamba tuteese ne Museveni tetumuweeki bwe tugamba nti tunegotiate ngenda atuwa abantu baffe mu negotiation kitegeeza give and mba abantu bange nze nkuweeki tetulina kyetuwa Museveni kuba eddembe lyaffe kyekyobugaga tulina era tuligaba tulyagala ate neryabaganda tulyagala bwe twasooka okudisagulinga naye naye nga bwe tugambye tulina abantu bangi nnyo abajja nga balaba NUP yenyizayisaawo bwe njagala genda kufuuka MP NUP yokka yempisaawo bakagabo najja n'abekiikamu n'atunsa obulongo eringa yange n'abifrendi nga bafuud soja bonna bonna n'abalala ne baibandika mubagira ne basa bibajinirwanga mubagira n'abalala bangi nnyo ntwala obuvunaanyizibwa ntwala responsibility eyo kubanga nga bwe tugambye NUP twagitandika nga tetewawera na myezi eri nga tugenda mu kulonda so tulinga akatiba kakokota twalyo naye natugenze kukwata byennyanja
This has been a learning process. Please, in the beginning, you take a day, Abamba, Baba, settings, Abamba Jacolia, dictator, Abamba Jacolonia, Sente, Abamba Jacolonia before, Abamba Jacolonia, Tiva, Abam, Binama, Bagaranya before. Agamba, maybe you are lost. Kakati, come on, my yard, Katamanga, and to Gaba. So, Ningaba Kakoe before, Osanga Banakola, Naye. I say you have to do it. No gamba, well, then you know, they go up to that gamba, who can't imagine. Then you bring it there, pull an easy ticket, and now she's not going to be able to do it. So, Kakati, to gain out to Veda, got to Quatagan and Avan. That in each other, Yapsavan was holding accountable. Who won't you nine us over a phone on the car? Won't you nine us over a way to, sir? Naye abantu bwe muba mwemusigazza obuyinza, mwemusigazza amaanyi, nze nga mbagamba ate kino nga kinyiza nnyo bapoliticians, naye nga ge mazima, ndi ffe tuli bakozi, babosa abatuufu, beba abaana abalima, beba abatikolwa, beba abasimbalani n'omusana nekuja enkuba netonya, n'agamba sigenda kuvaawo, ng'ayagala kusuula akalulu ako. Those are the people that work for. So abo abantu nabo saagala bakome kulonda bulonzi. Never holding in our Kulimbezeva accountable. But making a shoe and your monkey and nine of our Kera Kumacha, Nava Yamoku. The Molina, the Chagura, and you could ya back and back up Kola, Momanicho Mokola, who you because of one. Sivagamaki basically, Inspector General Government. Yadi Kubachi Kinga, Kubako Tinga, Obaku, who do no rambula move away. Okola sente kwa buka Range Rover ya milioni musanga. Okola sente kwa we abila ku holiday e Paris ya sente kwa isikengatole mkozi wa government. Okola sente kwa wazimu nyumba umaze wade maofisi miyake vili mozimbe nyumba ya billions. Musebe na mgamba haa tuwa ingili ya kwa wano wa ingili ya chija kutegeza sente kwa jazitu alewe. So Museve ni mubi na mbemu. Unfortunately, I'm not sure if you're a part of the family. So abavali corrupt, etuwa tira polisu, etuwa vikia, we do exactly what we do when we're in power. Mr. President, eri hawa kwa chuzi mwakuka nti musage, especially ya Vice President, wa Deputy President, wako zisa mani, mani. Hawa ndi chwa wako zanti, maybe, chari kichivi ya chochi kwenda kukulamu. Wandiwa yoku maybe, enkole yindi juwandiwa irenga obita mkugondola ensongeji na kwe samani manji katia na signing sa Jambia uwa na signing sa Penny na yugire na yugira ngampugana uwa na yugire na kwe samani manji katia nyambu ninyomile mso edi ya bakoba nti one iwe okuja mwile no yugira nga ovu mkutamba nti Raganti mchakuze, chivi ino. Na ina chirunji. Stichirunji. Yes, stichirunji. Any form of corruption is evil. Mm-hmm. Iri ya balogos, maybe, wanibayo mweta, wankati ya muna, chintu chino, chivere A, B, C, D, but awani wakanti, amani wako isa manji. Kaneta muna age. Uwela president, nego gamba, hello, ulezo kuli angagami, hello. So, ngabo njogela, nefu kya ngakole nsobi. Ere nsobi yu, ubanga kwa ntikoze.
nga gwe oli senior leader era ajja kwogera ekintu kyekimu tulina ekintu tuyita equal treatment of the law. All of us are equal before and under the law and before and under the values that we all subscribe to. Naye ate nekirala simanyi nandikoze ntya bw'osanga nga muno yenyigidde mu kintu kyemutakkiriziganya nakyo okola oti ate ensonga eyo njagala omanye teyali private information yali mu public yali ku social media so tuyinza ensonga kugijja mu bantu netugidiringe nayo mu kisenge kisenge eri mu public space abantu bano bebakama so tulina okubawa tulina okubaddamu bebabuza bebateeka wano zena ndibadde siri wano singa tebanonda fenna twandde tetuli wano naye trust abantu gye batuwa twaba promisinga kyetwa promisinga kyetulina okudelivaringa ekirala amawulire this was not a private issue. There's so much that in Delhi. Mwabamu muli kubya million tani. Ne scandals zibadde nyingi ziri mu billions. Ne ziri private. And issues zibadde private. Iringa nazo nga private. As a leader you meet so much. Tubeera n'ebizibu bingi nnyo in-house. Ne tulinga nabyo in-house. Mr. President, on that issue, your former deputy president, Akobanti, yali kukufuola eyindi, yali ku radio station indi, Akobanti, ye unyengejiwa kima mwensongi eno kutuka okuba nga okwotinga ebintu okuva mu mawulire ku social media, wabifuula issue, nga tosoose kukyama kubifumiitirizaako okutegeera obutuufu bwabyo. Akanti emirimu ogikola otya okuba nga yiwe ogiira ku social media nti kyoba oyine kyoleeta owakutalizingira ku ekyo wabapanishinga n'omukono gw'ekyuma. Well, first nsagala nnyo okulwa ku nsonga eyagwedda naye ate era abantu I owe them an explanation. So mu nsonga eyo mu mateeka omuntu abeera innocent aba talina musango okugyako mawazi sidwa na kibi na jinsa mbunsingi. Obanga hike ni agami kia mbunsingi. So, saka la nyoku jiru wa kwa ensonge yo, na ene itagochi nyo na bandu wa ensonga. Ti ensonge zo wezari mauli ye, na ito mchiko wa senior leaders. Nemba tuza, nebitere nebivateka kumeza, diwana ili mwibitia. Former deputy president wangi, na kiliza, na gamba banange, kitufu. Nenyigira, kintu kino kyali kikyamu saba munsonyiwe manyina gaswaziza era nitumusonyiwa naye nitumusaba nti tuweereza abantu omu twabakulembeze mu Uganda empya tulowooza nti tulina okubeera accountable era omukulembeze owensa kyalina okukola kwe kwetondera bannayuganda azeene ssente ezo ali kulyemu okulekulira bitwayogera bi bitukkiriza kati era n'omukulembeze yena yina atanagwa mu nsobi eyo bw'anaga mu nsobi eyo eyo ye polisi yaffe ate nga kyekibeera ekituufu mubakulembeze onabona abayineeza tiwe weesanga mu toyinza kusigala mu ofisi gyewakoleddemu mivuyo naye nga bwe ngambye saagala nnyo okulwa ku nsonga eyo kubanga M7 kyagakyo kati olaba deputy president wange ye kale bamuwaayo just half a billion. Well, tulina ebibuuzo bingi lwaki bakuwa ssente ezo kuba Museveni omulabewo bwogenda ng'ogenze okukwata mulabe ate n'akuwa ssente akuwa bizaaki kiki mugenda omukolera akwebazaaki ebuganda tulina olugero oluga matankane nga alya gy'abanja oli abbi ente yammwe wabbi ente ya tukusindise bandi genda ogobe omubbi oyo genda obanje ente ya ate bw'otuukayo tebagamba soko tule tebakuleete omukyomu n'olya oba okyagenda kubanje nti so tetusobola kuba nti tuwakanya dictator Museveni ate dictator n'akuyita n'agamba kankweyo miliyoni 5 nkwebaza okumpakanya so ekyo kyali kyamu naye nga bengambe saagala tukireka ekyo manyi nti one day mugaka wange ayinza okukeera kyanaakola ekintu ekituufu naye
naye agala abantu bamanye nti ekikyamu kibeera kikyamu obaniakikozekiba kikyamu mu mbeera ngeno gye tulimu tulina okujjukira ebigambo Martin Luther King yagamba nti the ultimate measure of a man is not where he stands in terms of comfort and peace but where he stands in terms of contradiction and war. Kakati oyimirira waabwe wesanga nti kyaliiwo kaluuya takyabonga nawo jomulabe yamuwadde sente ate nga zimuwadde mubukyamu that is what we have to do naye nga bwe kugambe ekyo kitono nnyo Anita Among abbye billions and billions Museveni abba trillions and trillions so omubi omuntu omukulu ye Museveni bano akozesa Anita Among bano abaffe abakozesa bukozesa nakwaya kasente katono ate taina kyabaagalako ayagala just credibility yaabwe ayagala just ekitiibwa kyabwe ayagala just trust gye balina eri abantu nange kenyini Museveni talina kyanjagalako ayagala just kunfuna mu kafaananyi nga ndi naye ajja agenda agamba abantu olaba okubiwo ntukolagana naye naawe talina kyakwagaza nammwe bonna baabuleeyo talina kyabagaza abantu ajja simmwe abakozesenga ekifaananyi okulaga abantu bammwe ati wali amuwakanya bonna bonna bali corrupt so that's the situation so president songa sending voices mu NUP bwoyingiramu ku bukulembeze mu kibiina kyo bwabaawo ensonga balumukire mu mawulire baalaga nti mu NUP muzira mechanism egondoola nsonga eba etuuseewo naku ekyokuwoneraku omubaka Abed Bwanika bwajja mu media ebigambira alaga nti mubavuvuba nti timbaga nakubaako nkyebwogera especially omuntu yenna asobola okuba nga alina ensonga eyawukana eyo gye muyikiririzaamu that's why ibona basawo bakanti apaitimukire mawulire kati njagala nkubuulire nti waliwo abantu abajja okukola naffe naye nga bali ku mission yabwe nja kuwa ekiko yamukanaffe Abed nti weeri yali alina paati gyakulembera EGP naye nagamba njagala kubeegatako welcomingabantu abalala bonna bonna kuba nze nali mu respectinga kuba mmanyi wadde akola bino ebyekiyaayi naye ayina amagezi era kyobalaba nze kenyini namuchallenginga with responsibility we are not friends passe naye namugamba mmanyi nti oyina amagezi asobola okukola ekituufu bobosazeewo kikola that's why I appointed him nfuna bulungi naye nagenda n'akola ebintu initially ojukira nti ye yavaayo nga talina discuss nze naye nagamba njagala genda kudiscusa na Museveni twamugamba tetugenda kuteesa na Museveni ku ddembe lyaffe abaana b'abantu yabawamba abalala yabatanga tebalina musango abali mu makomera abate kubanga bwogamba tuteese ne Museveni tetumuweeki bwe tugamba nti tunegotiatinge naye atuwa abantu baffe mu negotiation kitegeeza give and mba abantu bange nze nkuweeki tetulina kyetuwa Museveni kuba eddembe lyaffe kyekyobugaga kituyina era tuligaba tulyagala ate neryabaganda tulyagala bwe twasooka okudisagulinga naye naye nga bwe tugambye tulina abantu bangi nnyo abajja nga balaba NUP yenyinza okayisaawo bwe njagala gena kufuka MP NUP yokka yempisaawo akagabo najja n'abekiikamu n'atungisa obulongo eringa yange nabifrenga bafuusoja bonna bonna n'abalala naye nebaziibwanika mubagira nebasa birobya nebagine lwanga mubagira n'abalala bangi nnyo ntwala obulanyizibwa ntwala responsibility eyo kubanga nga bwe tugambye NUP twagitandika nga tekiwawera na myezi eri nga tugenda mu kulonda so tulinga akaa kakokota twalyo naye na tugenze kwata binyanja otwaliramu n'amasonko nanti waliwo nengege zetwatwanga tumanyi kyenyanja naye ogenda okukeberanga so bwetyo bwe tubali this has been a learning process tuize ebintu bingi nnyo tutegede nti abamu baali baba tusetinzi abamu bajja kolera dikiteta abamu bajja kunoonya sente abamu bajja kunoonya bifo abalala bajja kunoonya bitiibwa abamu benamanti bagalanya ebifo agamba maybe kakati
kuba manya atigira kati amanga abantu ngaba so ninga bakatoye bipo osanga banakola naye chulaba nabi mumaseyo mumaseyo yetujja ojja kula chikubona nti ebintu oti nino tibijja mukubawo sinzenze kagamba tukera kola tu. Yes of course banikobya okendo tubera guide by people first I've learned my lessons kitondula bantu nga yamba de suti nogamba kamwesike kubanga yamba de smart tolaba muntu kubanga ine envi nogamba well nze nino zibo wapi watu tugamba ukande magezi nenge bwengeze kula ngeze ntegira ndina bashu makola ti noba wanga nyoka so kakati tugenda kubera nga tukwatagana n'abantu naye ati n'ekirala nja kusaba abantu ba holding accountable kuba omuntu yena yina asobola okwonooneka omuntu yena yina asobola okwejuusa naye abantu bwemuba mmwe musigaza obuyinza mmwe musigaza amaanyi nze ngambagamba ate kino nga kinyiza nnyo ba politicians naye nga ge mazima ndi ffe tuli bakozi babosa abatuufu beba abaana abalima beba abatikolwa beba abasimbalani nomusane nekuja kuba netonya nagamba sigenda kubawo nayagala kusuula akalulwako those are the people that work for so abo abantu nabo sagala bakome kulonda bulonzi ne baholdinge n'abakulembeze baabwe accountable bamekinga sure nti omuntu yenna ayina bwakeera ku makya n'abalyamu olukwe temulinda nze kyagulanyi kujja bagamba kyakkola mumanyi ekyo mukola kuba oyo mukozi wammwe sibagambye nti mukube enigge yate sigambye nti mudi mukuba allright weyanza oli mu program crossfire tukajja maiso ne president w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Chagwin Ssentamu Honorable aka Bobi Wine you guys checking the time kuna tui tuize kumpeo tuja kuogera ku issue oba ku mbeera eya eddembe ery'obuntu mu wanga freedom of speech eddembe ly'okweyogerera eddembe ly'okwetaaya n'eddembe ery'abamawulire okuba nga otume twogerera ebintu bingi ebigiri maiso n'okuba nga bikuvubwa mu mbeera eno atukubereku olutabaalo NUP lw'erimu because mu revolution yeyona amawulire freedom of association freedom of speech bikulu bino because ezirangiri gyosobola kutuusa message yankyukakyuka ku bantu nga tufunye mukisa kwetaba nabo oba nga tufunye mukisa kwogera ye bali baba nga bafuna message eyo aina kuba tukubira ku NUP esaze magezi kyokubona nti wagati mukuvu gw'okuli kujja maiso esobola okutuusa message ku bantu oba oliawo n'esobola okuba ngaezaala enkyukakyuka otavaawo katuno kati pulipuli Granny Center mu Robert Bobi Wine bwate bwalabise bigamba byogedde Mathias Mpuuga Nsamba ne Abed Bwani nkate tubawanya obudde kubanga tebali wase twala budde bwaffe era tetubateekako nnyo birowoozo byaffe tetubawana time tetubawana gap tebakyalina kye batugattako tweyanza nnyo President.